Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abenzikiriza endala mbabuuzizzaako nnyo mikwano nga bulijjo sijjako wabagamba amannya gange abashifada hasula gompya mukwano nenkusaba subscribing kuona akade waleme kubeera nga osuba video zange omukadde kyokola kyamaanyi nakolwayo nabagambe tuli mu bintu byakusoma ku bizinensi. Kimanyi oli eyo wakirindirira obwedda, kimanyi oli eyo ina business gyoyagala okukola naye nga tomanyi butya ogenda gitandika, tomanyi sente meka zoyinza kutandisa, tomanyi butya bwoyinza kumanagingamu eyo business nebeerawo. Gwe munnange ali eyo osobola okubanga obanga kyekirooto kye kyokola business eyo manyi wa wogenda okutandikira. Akuweko ku kifaananyi kya ssente osobola kutandika na ssente nga mmeka. Nedduuka lyendiko liriraanye omwami w'amasimu sewoyo omwami nono omukyala naye wakolera, so omukyala ono abenga atusomesaako hajati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Mpozi muna tusonyiwako tuli ku kkubo emmotoka ziyitawo ebidduka bingi n'ekirala omukyala ali bize. Ayina baguze ebintu mujja kubanga mutugumiikirizaako ate mu mbeera eyo. Hajati omuntu ali eyo ayina ekirooto ekyokola bizinensi eno nga gy'olimu, ayinza kutandika na ssente nga mmeka era biki byayinza okutandika nabyo ebitonotono. Omuntu ali eyo ayina ekirooto ekyokutandika bizinensi eno. Bizinensi eno nnungi nnyo era bizinensi eno n'oba otandise n'akasente katono osobola okubeera ng'ofuna. Bizinensi eno olina okutandika, ekisookera ddala olina okuba ne firiji enyogoza ebintu. Awo oba osobola okutandika, osobola okugulayo kafirigiko ka mitwalo nga 5 akaba kasobola okunyogoleza ebintu. Awo n'obeerayo ne kakapitoko ne bw'obeerayo n'akakadde k'essente oba osobola okutandika, kubanga bizinensi yaffe eno kapito wa bizinensi eno taba w'amaanyi nnyo, kapito abeera mutono. Ate ekirungi oba ofuna otugambye obeera ofuna kuba bitambula ebintu by'otunda tubiraba nti abantu babyetaaga mu bulamu bwabwe, sukaali. Ebiseera ebisinga abantu abasinga obulamu bwabwe butambulira kakyayi, ababa tasobola kunywa kyayi mukalu, sabbuuni, omuntu alina okwoza, alina okunaaba, buwunga, muceere, ebintu ebyenjawulo weebityo. Ensonga lwaki otugambye nti bitambula ye maama, bintu ki omuntu byayinza okubeera nga agamba nti kanewala ekintu kino kisobola osula bizinensi yange eno. Bintu ki ebisinga okutta bizinensi nga zino? Ekintu ekisinga okutta bizinensi zino amabanja ago agasusse bulungi. Kati bino ebyokunywa mbu oba olina abaana abakutambuliza, abaana abo amazima gaabwe matono, asobola okutwala ebintu nga bya mutwalo n'agenda n'atadda. Ekyo nakyo kisobola okusuula bizinensi. Oba kuuma otya obutakuddukako? Kale olina okutuula nabo n'obeera ng'oyogera naye n'omugamba yadde ofuna kitono neebeera w'amazima. Yennyaba otubuliddeko oli omuntu alina okuba ne firiji, kintu kye ekirala olina okuba ne kawunti. Mpozi n'ekirala omukyala tugambye amabanja amangi gatta bizinensi, ebintu osobola okubeera ng'obyewala. Kati ejja tukubiramu ekifaananyi kya ssente kyonna omuntu ayinza kubeera nabo kadde nga bumeka. Omuntu okutandika kati nga bizinensi yange nga totwawulidde nti oba firiji oba kino ng'ogase wamu ssente ye ne yeetetenkanya. Osobola okubeera ne miliyoni nga 8 n'ettaano zitandika. Bintu ki ebisinga okutambula? Bw'ogiraba sukaali n'ebyokunywa ebyo soda atambula nnyo. Ebyokulya ng'emigaati bwe bityo. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Subira gwe munnange ali eyo ayagala okukola bizinensi bweti, ekifaananyi kya ssente okikunyeko, biki by'olina otambula nabyo, by'olina otandika nabyo. Dduuka ly'omukyalo oliraba si dduuka ddene nnyo naye nga kugambye akola kyakola. Ate n'ekirala nti okutandika n'ekingi
okutandika n'ekingi si kwe kuba nti okola nnyo so otandika n'ekitono ajati omuntu asobola okubeerawo nga natandika ne bokisi ya sabbuuni emu nakola n'ayimirizawo bizinensi. Ekyo kituufu ddala kubanga nange mu kutandika bizinensi eno natandika nga saayina sente zaali awo nti nnyingi nalina emitwalo gyalinga 5 gezima amatirifu nasubula ebokisi ya sabbuuni entono nensubulayo n'obusaketi bwa soda nga 4 n'ebokisi z'amazzi nga 2 bwentyo tuusa wentuuse wano wendi nnyabo. Ekitegeeza buli obukadde bw'otugambye sente nnyingi nnyo kuba ensanyi zino abantu tebalina nnyo sente abantu bamufuna mpola kyennyinza okugamba. Kale ebbanga lye watandikiramu n'ezo sente sawa yakakati omuntu w'omugamba akakadde kiba kimukolera kuba kati ebintu engeri gye byakyukamu ebintu byalinnya luli wabisuubulira kati siwe ebiri siwe kiri ekiri nnyabo era nze nkakasa nti n'omuntu bw'obeera ng'oli mukozi bizinensi eno bw'obanga oyina firiigi n'otandika ne miliyoni 1.5 kati ng'okusinziira kati ebintu bwe biri ng'oli siriyasi oba osobola okukola. Essaawa eno tulaba gwe weekolera mu bizinensi yo gyekoleramu era nze ŋŋamba nti omuntu yenna ali eyo ng'olina sente entono totya kutandika bizinensi nti oba sente z'olina ntono asoba ng'olina omutima ogwagala okukola oba ojja kukola kuba naffe twatandika na kino lwakuba nti abantu abasinga obungi abayaga kutandika na kintu kingi naye ng'omuntu otandika n'ekintu ekitono oba osobola okukola naye nga si kituufu nnyo bizinesi kubeera ng'ogiteekamu abantu kyandibadde kirungi omuntu n'obeera nga bizinesi yo ogyetambuliza. mpozi n'ekirala n'okola oluusi ng'ofiirwa naye ng'omanyi nki kyoyimiriza ate era n'amagoba amatono ago g'oba ofunye mu mukwano gwange n'otagalya n'oba ng'ogongera mu bizinesi okola nga bizinesi yeekula okutuuka awantu w'ogyetaaga. Tweyanziza nnyo hajati tweyanzeege tujja kubeera tudda kati tukirabye oli mukyala munna bizinesi ekintu ekiruddemu si myaka mingi emyaka mpezeza kati emyaka gyange nga 7 myaka 7 sobodde oweereramu abaana bange sobodde n'okubanga oluusi gwe maama gwe taata naye nga bizinesi ye nekubeeredde olw'ensonga nti obaze bulungi ebitabo bizinesi ogiraba ntono naye nga esobola okumbeezaawo ne famire yange. Amiina. Tweyanza nnyo tweyanzeege mukwano banaye gwe omupya mukwano vidiyo eno gisharinga commentinga likinga ate obeerenga osharinga tujja kuba tweyongera okusoma ku bintu ebyenjawulo mbeera bubezi ku mukutu gwaffe Shifada Hustlers Media. Gweno munnange ayagala ebyokuzimbisa ayagala enzigi madirisa nzigi za gate ebintu ebikwatagana korodingi butanda bw'abaana bwa byuma beera ng'onfunira ku namba zange ezo nagambe ya Airtel ya bosi manager wange ye ya 07526885 anamunya esomero gy'olina okutwala omwana wo nerya Big Rich Junior School. Omukyala atukola keke ez'omulembe naye ante tomwerabira yatuletedde n'ekipya bintu bitambule maridadi sana nkwagala nnyo nkwagaliza ekisinga obulungi. Oba olina ekibuuzo kyoyagala okumanya ku bizinensi omukyala ono tukuddemu ekibuuzo kyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Junior School ly'essomero w'otwala omwana n'otejjusa. Ssomero lya day ne boarding tuva ku daycare okutuuka ku P7. Abasomesa baffe batendeke ate nga tuli mu kifo ekigazi obulungi awali n'ekisaawe omwana okwetaaya. Eddiini zonna tuzikkiririzaamu. Tusomesa ebya bakery, cookery, kompyuta n'okutumbula ebitone by'abaana. Tulina ebyokuzanyisa eri abato, entambula weeri eri abayizi abava ewaka. Ekisulo kyaffe kya mulembe era ow'ekisulo ebikozesebwa abisanga ku ssomero. Tusangibwa Nsangi emabega wa Gipi Petrol Station. Okumanya ebisingawo kuba ku 070 69 8 12. Big Rich Junior School ly'essomero eririko kati.